Kansala we Kabalagala mu lukiiko lw'eggombolola y'e Makindye Kisalita Baker agobeddwa mu lukiiko Speaker Charles Luba oluvannyuma lw'okusiwuka empisa ekintu ekiwaliriza bakkansala okuva mu mbeera ne balwala ne kansala ono wamu n'abo ababadde bakkiriziganya naye okufuluma ekintu kye baggusizza okumufulumya olukiiko luno. Ono Kisalita Baker obwedda alabika nga atakkiriziganya na speaker nga era obwedda bamusaba okusirika nga alemeddeko nga n'awamu speaker alabiddwako nga amusomera amateeka we gatambula agafuga kanso. Kyawaliriza kalani wa kanso eno okuwa entafuta ku nsonga ebadde waggulu era n'awakisaliita ennambika na butya ebintu gye birina okutambulamu. Could be part of his right, part of his speech. And in your way, I want to interest you to Rule 5, which talks about unregulated procedure. In a question of procedure, not provided for these rules shall be decided upon by the speaker, whose decision shall operate. Wabula ekyo tekimulobedde kwongera kuleekanira mu lukiiko luno ekintu ekiviiriddeko okwekyanga mu lukiiko luno era wano kwe kwekwata amataayi.
Twogedde ko ne bakkansala bano ku nsonga eno ebadde mu lukiiko luno era bwe bati tutegeezezza. Era oyo anaaba mugezi ajja kuddamu yeetonde, ffe nga ffe tutegeera, tujja kumusonyiwa n'olwaleero akkirize okutesesa abantu b'amakindye kuba ne financial eri mu kuggwako kasi tebasobola kuddamu. Bano abaana tusobola bayamba batya okutambula mulimu gwabwe nga bagufunamu. Naye kyannaku nnyo okuba ng'abaana ba boda abaana ba representatives bano naye nga tuya wasting time ku bintu ebitakola ki ebitasobola tuyamba essaawa eyo. Ekibaddewo kijja kuvunaanyizibwa ku muntu ng'omusiku lw'abakansala bonna era abakansala b'emakindye bamanyiddwa okukuuma empisa. Ekibaddewo sipiika mu buyinza bwe akkirizibwa okufulumya honorable yenna aba yayoleseza empisa ezitali ntuufu naddala nga tuli mu lukiiko olwa kkanso. Kubanga ensonga eyo munajjukiramu abamawuli yatuusibwayo dda ne mu paalamenti omubaka Alan Ssewanyana yajanjwako mu paalamenti ng'ayagala yeekubira omulanga ku bantu abaali bazze nga bajja basenga mu bitundu byaggwa. Kyokka ate bwe kituuse wano mu kkanso bannaffe ne waali badde bafuna opportunity ng'abantu abatuufu we bali nga bazze ne batakikozesa. Tujja mu kkanso tulina kuleeta mitwe gyaffe okusinga ekintu ekirala kyonna. Si byakulwana, si byakukwa, wabula okuwuliziganya. Kubanga ono bagamba nti yazemu procedure eddamu nti tutambula tutya speaker tugaidingi bye tutambula mu bituufu speaker nagamba ye tutambula butuufu gwe kkiriziganya kubanga bwato bwakoze ekyo bwagaidinzi osobola okugenda mu courts of law oba speaker tamanyi kusoma simanyi amateeka ge tukosa bagaita rules of procedure kyonna kye njagala ogamba speaker mpitiramu aga amateeka kati kye mbadde njagala omugamba kiteeka 11 eryo etteeka lyabadde alina okutunulamu agambe nti kyogera kituufu oba sikituufu naye nga lyo lyennyini limugamba ne ki ekyokukola erimugamba nti oyo wala tetteeka eyo mulyogerako kati ayagala simanyi lwaki tayagala bantuogera kubadde kikitekizo. Wanono speaker w'olukiiko luno olw'eggomba ye Makindye Charles Lubwa kwavirideyo n'atunnyonnyola lwaki avuddeyo okukangavvula Kisalita Baker era n'agenda mu maaso n'ategeeza nti asiwuusa empisa wamu n'obutassa kitiibwa mu lukiiko lw'eggombolola eno. Nebakwata ono memba omu tugamba dde afunyemu akasooli nebagamba kafulumbe bizinensi ya kansa sigale ng'ekola ki kubanga n'etteeka likugamba memba omu owa kanso oba memba yenna analeeta anajja okwogera naye ng'ebigendererwa bye byonna biraga ayagala kutawaanya bizinensi za kanso sipiika anaamusaspendinga neera nkootinza etteeka ne ndi musomera nga mwali ne mugamba tumusaspendinze kanso bbiri ne standing committee emu kibadde on record kubanga empisa tulina okutambula n'empisa neera nkubiriza ekitenge ya KCCA okusoma tukwetaaga okusoma kwa olaba badde. Wano era waliwo kansala avudde n'atutegeeza nga we bafuna omusaala omungi era nga bandi badde bawa ekitiibwa abantu ababalondo okulaba nti ssente eziwaweebwa ng'omusaala ziyamba abantu ababalondo okubakiikirira obulungi. Tulina butamanya era kino njagala abalonzi baffe bagende nga batwetegereza nti tuyingira wano mu kanso buli kanso wetuula tutwala ssente y'omuwi w'omusolo ezisuka mu miliyoni 2.5 kuliko breakfast yaffe kuliko lunch yaffe n'alawensi sizitadde ku ezo buli lutuula tufuna alawensi wa 2,000,000 buli lutuula ate n'ekirala tulina ensako gye batuwa buli mwezi eziri mu miliyoni 2,800,000 bakansala twajja tuli banaku nnyo nga tumanyi tugenda ku reflecting oba twambala ekifaananyi kyaffe eky'abantu baffe abanaku abantu bonna naye bwe twatuuka mu kanso we twafuna ku ssente loni ze batuwa ne tuvuga ku mamotoka ne tulowooza tuli bakitalo nnyo n'okusinga abalonzi. Senkumba Brian, Kulachano 44, Oregulo.